mutabani wa Bobi Wine kw'ossa ate ne girlfriend we munnange ate Helen muganda wange abadde so happy byengenda okubeera nga nkutuusaako Suubi naye munnange ate abaddemu mu katambi wali byengenda okubeera nga nkutuusaako so nga ate Palaso kw'ossa ate ne Koko muganda wange Daddy abadde wali munnange ate Koko abikoze bampita Jaminati nsinza ku Jaminati Yugi kakasa nti osubscribinga kw'ossa ate n'okulayikinga video kasita obeera nga tonnaba ntandise munnange ate n'ebya mutabani wa w'omukulu munnange ate Bobi Wine Kyagulanyi eside eno mutabani we Solomon Kampala kakati nno munnange ate ekyali wali mu NUP Diaspora Convention jjukira nti nno olutuula luno lwaliko munnange ate ennaku ezaali ziweerako ddala kakati nga boogezako okulaba akatambi kano bambi Nakyala abadde so happy kw'ossa ate ne Ssuubi nga boogezako okulaba munnange ate ne basobola okutwalizamuko akadde kaabwe Solomon Kampala babadde so happy so amazing nga boogezako munnange ate okulaba akatambi ako boogeza munnange ate abangi obwama nti munnange ate girlfriend wa Solomon Kampala abadde so smart ambo kw'ossa ne mwana mulenzi munnange ate Solomon Kampala naye munnange ate abadde organized munnange ate wali mu convention eno nkugambye wali emitala w'amayanja mu Los Angeles eside eyo so ayogeza munnange ate abantu obwama girlfriend wa Solomon Kampala. Bannayuganda muyina omukwano mukyala wa Solomon Kampala aguddewo page eri mu lunaku lumu yeeyawo waggulu gye mulaba yakateekayo vidiyo emu naye abantu abamufolowinga bangi bannange bantu mmwe mwebale kwagala pulezidenti mwemwagala n'abamwetoolodde ne mukamwana waffe tugenda mumwagaliramu tumulage omukwano ng'abannayuganda tumwanirize naye mulimu ekyana ekigambye mbu Solomon ekizibu omwana bamuvumye era mbasindikayo mugende mu following mukamwana wa Uganda mukamwana wa president so kati ne president alina bamwita mukamwana bamwita mukamwana mu Luganda alina mukamwana era president obwedda ayimirira nga amwewalako era ng'empisa yaffe y'Abaganda ng'ayimirira eri bbali ka vidiyo nja kabaleetera nga tamusemberera naye bambi kawala kalungi nnyo ate kalabika kalina empisa Solomon yalonze bulungi bannange tumwaniriza nti naffe twazaala mu mbogo abamukamwana temuyumba nga boogeza ku munnange ate okulaba akatambi ako kakati nno sigenda kubeera nga ndwawo munnange ate eside awo wabula kankugjewo ate nkwongereyoko omuyimbi Palaso naye yeeyongedde munnange ate okwogeza abangi obwama kw'ossa ne Koko Must Shine muwala wa Moti omubalanguzi kakati nno nga boogezako okulaba akatambi kano kalaze Koko bambi abadde so happy afukaamiridde Palaso wali ne Palaso naye ateekeze munnange ate akadde ke okulaba nga mukwano gwe ono munnange ate nga boogezako okulaba akatambi ako.
Diddy abadde wali munnanga ate nga ayimiridde emitala wali nga boogereza ku munnanga ate okulaba mu katambi ako kwogeza munnanga ate abangi obwama ekibadde munnanga ate mu comment section mu katambi kano kibadde kiraga nti no Coco must shine kw'ossa ate ne Pallaso ijju wali wonna mu katambi ako kabadde kakutte munnanga ate omubabiro omuyimbi munnanga ate Pallaso. So obutasiba munnanga ate update yonna kakasa nti osubscribinga kw'ossa ate n'okulayikinga video kasita obeera nga tonnaba.